Okuva luli munoonya nejjo nasiibye munoonya nakati obwedda ndi mu kutambula noonya mwana wange sinnamanya wa waakola ki waali naye mbeegayiridde bannyambe bandage omwana wange oba gyali mulamu kubanga sirina mirembe sirina amanyabo. Mami tokaaba bino byaliwo ddi era saameka lunaku sina saawa? Byaliwo ku Lwokuna essaawa 1 ey'akawungeezi ekigo kubanga natuukayo ssaawa 12 nga nnonye mwana wange buli kimu nga nkimaze buli kimu nga kiwedde nga neno yonnyini batugaye tugeye tumunoneyo naye omwana wange ne bajja bamuwamba nga tannaba nakufuluma bw'ati bulungi ng'abasirikale bwe bali baagala tukuba bukubi batugoba bugobi nga drone yaabwe baali bagitegese dda nga mweri kubanga yafubutuka eri bweti eri mu prison nejja neeyoola omwana wange n'abasirikale b'essaamanya abaali bambadde ebiddugavu. Wanyana Alan MP Makindye South ono ye taata wange Mwami Sendawula Aloysius taata Sewanyana Alan. Maama wange yono mukyala Sendawula Sara. Muganda wange Sewanyana bamuwambye yabadde anyamba mmaze emyaka 2 nga ndi mu Cancer Institute Mulago nga Sewanyana yandabirira naye kati mmaze weeks 2 sigenda mu ddwaliro kuba omuntu abadde anyamba babadde bamusiba bwe bamutadde n'awambibwa abantu abataategeerekese drone yamuwambye yamuwambidde kigo nga yakafuluma mu geeti bw'ati kati kyekiyisizza mmwe bannamawulire kyekibayisizza kwe kwekubira omulanga eri mmwe bannamawulire maama banyonyi. Amannya agange nze Namusisi Sarah ni maama w'omubaka Alan Ssewanyana naye omwana wange bamweyimirira ne batusaba obukadde 20 ne tumunoonya ne tumuwaayo byonna ne bikolebwako ne batuwa ebbaluwa ne tugenda okunona omwana ekigo nze kennyini kamakwogera nze nanona omwana wange mu mmotoka eyange naye bwe twatuuka ekigo batufuula ebitagasa nga batusenda busenzi muveewo muddeeri kumbe nga balina bo drone yaabwe munda omwo bagitegese dda n'abantu baaba bagenda okuyoola omwana wange nagenda okulaba nga yenna bamuyoddeyodde era we nakoma okutegeera naye nsaba gavumenti ennyambe endagirire omwana wange waali kubanga okuva luli munoonya nejjo nasiibye munoonya nakati obwedda ndi mu kutambula noonya mwana wange sinnamanya wa waakola ki waali naye mbeegayiridde bannyambe bandage omwana wange oba gyali mulamu kubanga sirina mirembe sirina amanyabo. Mami tokaaba bino byaliwo ddi era saameka lunaku sina saawa? Byaliwo ku Lwokuna essaawa 1 ey'akawungeezi ekigo kubanga natuukayo ssaawa 12 nga nnonye mwana wange buli kimu nga nkimaze buli kimu nga kiwedde nga neno yonnyini batugaye tugeye tumunoneyo naye omwana wange ne bajja bamuwamba nga tannaba nakufuluma bw'ati bulungi ng'abasirikale bwe bali baagala tukuba bukubi batugoba bugobi nga drone yaabwe baali bagitegese dda nga mweri kubanga yafubutuka eri bweti eri mu prison nejja neeyoola omwana wange n'abasirikale b'essaamanya abaali bambadde ebiddugavu. Kakati mwagezaako okugoberera drone eyo yamutwala? Bannange sisobola kudduka kubanga nze awo we nakoma okutegeera naddayo okutegeera nga ntuuse waka wano nga baŋŋamba nti wabirabye tetolina kyotubuuza kati okuva jjo olunaku lwonna ntambudde Kireka bwa buli we baŋŋamba oba nzireyo ku pulizoni mbabuuze. Ogezezaako otuukira ku bakulu abakwasaganya ensonga ezo? Ate nnaabajja wambamanyi nze gavumenti gye mmanyi yatutte omwana wange kubanga mwana wa gavumenti bwe namuzaala ne muteeka ku nsi gavumenti yevunaanyizibwa ku mwana wange naye ate simanyi wa gye yalaze simanyi. Afande Nakaleme yavuddeyo n'agamba nti omwana be bamulina mwagezezaako mukubirako n'ababuulira omwana we yamutadde. Ffe tetulina nnamba ye. Naye ate Afande Nakalema yatubuulidde nti omwana gyali. Afande Nakalema yalina okubeera nga yatukumira omwana waffe. Tesirina nnamba ye, nze bo bankubira ennamba eyange gyeri, nze nnonda ennamba eyange gyeri. Bagende mu poliisi, mu prison gye baŋŋamba gyali, gyeri era mbadde mukyalira ne mutwalira emmere. Yes, bali mulese mu prison. Badde mu kati yatema ebijambiya, yali agenze emizannyo gino egyali e Bulaaya. Bagamba mbu ye yakulira abatemi b'ebijambiya. Ii, omwana wange yatema ddi ebijambiya? Atamanyi na kusala nkoko. Atasala nkoko. Atakuba kanyonyi. Nze kati ky'ova olaba nga nsaba gavumenti bw'eba yali atema ebijambiya batukkiriza omweyimirira. Ne tumweyimirira ne tunoonya busente bwaffe ne tubuwaayo ne tukola ki? Ne batugamba bamutuwe. Kati bwe twamunona emmotoka n'emuwamba eya drone yafubutuka eri mu pulizoni. Drone eyawamba Ssewanyana Allan yali ya white, mwavaamu abasajja nga bambadde black. Drone eyawamba Allan yali ya white nga mwavaamu abasajja ba black. Ne bamala omuwamba n'awanika bw'ati emikono. Bwe yamala okuwanika emikono tebaakoma ku ekyo, bamala omuteekamu ne bagoba ate ne muganda wange Vincent. Ne bamugoba nga baagala mmukwata. Banne gavumenti eno tunaatuukawa ne gavumenti yaffe. Omwana waba asobezza, lwaki tebajja ne batuukirira abazadde ne basolovinga ensonga? Okutuuka tuli wano tumunoonya ne tumulaba. Nze ndi mulwadde wa kansa, Allan yabadde annyamba. Kati tugenda kukola tutya? Amannya gange nze Alozi Asendawula, ono omukyala wange. Oyo bawamba omwana wange, yakeera ku makya n'ajja wano n'atusaba ku dduuka n'atugamba nti bannaaye bampadde ekibaluwa. Nti ekibaluwa kyaki? Nti nze ntema abantu e Masaka e Ssegirinya. Ne tumugamba ye nti ye. Akati n'akeera ku makya n'agenda e Masaka n'akomawo. Eyajja olwokubiri n'agamba bannaaye embeera gye ndabyeyo nnyinza obutadda. Tumugamba lwaki? Nze bwe ndabye era yagenda mukumu ng'amanyi nti bajja kukwatirayo. Era ne bamukwata ne bamusiba. Olwamala okumusiba ne balooya be ne bagenda ne bagira ne bawaayo ebbaluwa bamuyimirire. Omulamuzi n'akkiriza. Emisango gye bamuguddeko tegiriiyo, giri awo bwe gityo. Kwegamba situmanyi kiki mwana waffe kye yakola gavumenti, siyinza kukulimba. Olwedde bamutaddeko ekisango ekibi ekitemu ate bamukutte. Owulidde bagenze bamukwese oba kati oba mufu oba mulamu simanyi. Bakuwa omulambo gwaffe, batuwa omulambo gwaffe. Tusaba mulambo gwa Allan Ssewanyana. Tusaba mulambo gwa Allan Ssewanyana. Kuba enkwata gye bamukwatamu tetusuubira nti Allan mulamu. Allan tetusuubira nti mulamu, enkwata gye bamukwatamu. Abasajja bamukwata balabika ate batujju. Otegeera bonna bonna bambadde ebikookolo, bambadde black. Tusaba gavumenti kutulaga Ssewanyana oba mulambo oba mulamu tumwagala. Kye tusaba okukomyawo omwana oba si bamukomeza batulage waali, batulage omulambo. Kuba entwala gye twamutwala tetumanyi nti mulamu. Abaana be baliwo. Abaana be baabo, abaana be bonna bonna baabo balabira bo okujangwa. Mulimu ne baweerera. Mulimu baweerera baabali. Nange nze nnyini nnyini andabirira ebbaluwa zizino ez'eddwaliro buli lwakuna ngenda mu ddwaliro. Ebbaluwa ziraba. Ebbaluwa zizino nsaba nzibalage. Ebbaluwa za Cancer Institute Mulago. Eno ebbaluwa eriko Kimera Farida. Ssewanyana yabadde andabirira. Buli lwakuna ngenda mu ddwaliro mu Cancer Institute Mulago. Okitegeera zizino ebbaluwa kuno kwenfunira eddagala chemotherapy eza kansa. Okitegeera Ssewanyana kati mmaze wiiki 2 sigenda mu ddwaliro. Kati gavumenti ennyambye etya? Kuba nange simanyi kati kiddirira kuba Ssewanyana bwe bulamu bwange. Ssewanyana yabadde andabirira mu buli kimu kyonna kyonna kyonna. Ebbaluwa zino zonna zonna muziraba, buli kimu kyonna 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 kiikyo. Buli kimu kyonna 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 kiikyo. Cancer Institute Mulago byonna mubiraba. Ngenda kukola ntya okufuna obwenkanya? Gavumenti munnyambye mutya nga nze omulwadde famire ya Ssewanyana Allan nina kansa, nina kansa. Kati ani gw'oyagala aveeyo akuyambe obasobola obakowoola? Gavumenti yeyina Ssewanyana kuba ekintu kyawambibwa. Lord Mayor ye yakyogeddeko ki? Lord Mayor naye byamusobedde kuba takirabangako, naye amunoonya bunoonya tamanyi waali. Njagala gavumenti ejje ennyambe, Mama Fiina, Nakalema bonna bajje bannyambe, bonna bajje bannyambe ku bulwadde bwange obwa kansa kubanga abadde annyamba. Gavumenti yamukutte. Pulezidenti Museveni jangu onnyambe kuba gwe watutte omuntu abadde annyamba. Nakalema, Mama Fiina, gavumenti yonna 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 yonna, Frank Gasumba yingira mu nsonga zino. Mwenna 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 muyingire mu nsonga zino, mujje muntaase mutuyambe kubanga Ssewanyana yabadde atuyamba. Omwana omu bw'ati gwe bakulusanya buli ddakiika.